amanya gange mpitiba Tamara Musa. Nga ndi muweleza mu kifo kino okuva we kyatandikawo obuweereza we bwatandikawo. Etuyambye mu biseera ebisinga abaana mu kyaki nga twakatandika twali tetulina nnyinnyonnyola yonna gye tuyinza kuba nnyonnyolamu ekigambo kyonna oba ekintu kyonna ekikwatagana ku Yesu. Naye bwe twagenda mu maaso nga tufuna solar kits zino oba projectors zino nga tusobola obateerako firimu ne baziraba ne tufuna we tutandikira okubannyonnyola.